Nali nga gyeyo sente mu banka za kampuni nali nga nkolamu. Ngamba kaneyambisa sente zino nja kukola ki? Nja kuzizaayo. Nogenda n'ozijjayo 3 million. Ningenda nzijjayo 3 million nsindika ku namba eri. Ebangamba mukyala wo onaawe osasudde sente zino ojja kumusanga awantu somewhere mu Kigoma ekyenakivubo wansi. Kati onamala kubawa sente nengenda obangamba omukyala wenja kumusanga wenamusanga. Nti omukyala wamusangayo? Mu Kigoma wansi. Nga ng'omaze okusindika maze sente? Kusindika sente. Wasindika meka? Zonna mu kusooka nabawa 7 million nemala nembawa 3 million zonna. Naye ate wa miliyoni 10 million. 3 bw'ogamba nti wazisindika ku ssimu, okay, wamazigenda. Yeah. Omukyala wamusangayo, wamusangayo eri gye baali bakulagiridde? Omukyala namusangayo. Yali mu mbeera ki ye? Baali bamubbye oba? Omukyala tiyali ng'alina bisago byonna. Mpozi mukyala kyeyali ng'alina yali bamukubyeko chloroform nga tategeereka. Kutegeera yali nga tategeera. Twaliza wamu mukyala nemugjayo nemutwala mu ddwaliro. Mukyala n'addako n'awona. Kati kyogamba ebyo byonna nga biwedde tewagendako ku poliisi okuloopako oba ki oba okunoonya ku babbi abo? Ah, namugjayo nemutute mu ddwaliro namala nga tuvuddeyo ningenda ku poliisi ne reportinga. Na reportinga ne bansaba sente nenamba, enamba ningibayo okugira ku kubanoonyerezaako. Ababbi. Ababbi. Enamba bwe nagibawa ne bansaba sente, esente nenzibawa. Nazibawa naye sirina buyambi bwonna bwonakolaki Bwewafuna. bwonafuna up to now. Toyambibwa? Siyambibwanga. Omukyala bwe twayitawo ebbanga lya mwezi, omukyala bwagenda ku mulimu ajja saawa 6, olusi 7, 8. Nga wayiseewo omwezi, bino byonna biwedde? Ebyo byonna biwedde n'okupolisi nga ndepotinze. Nga tonnafuna kivaayo? Ah, sinafuna kivaayo. Omukyala nakola ki? Omukyala bwagenda ku mulimu ajja saawa 6, 6 7 ogwajja? Gwekiro. 7, 8. Mbuuza omukyala saluno esawa zino eba ekyakola? Mukyala talika embeera ze tezitegerekeka ali Nga awo. bwomugambako munaye mukyala kiki ngaagamba ati ngaakuddamu ati? Anamu mbadde nkyakola, mbadde nyina bakasitoma amanya Essaawa mikolo. 7 ogwekiro? Iya, nga nga babadde balina bagenda ku mbaga biki biki ngaebyo. Ngamba, "Ah, okujja wano saawa 8 sikyagala." Omukyala embeera ze nga zizikyategeka yenna yenna nga twalizamu olusi sometimes asulayo takyajja. Hey, ya. Nga tensensulayo ku mulimu? Eh, ku mulimu nga asulayo nga eno ewaka takyajja, takyasula ewaka. Eh, kati nga wakomawo ku makya tugeze yasuzeeyo ng'agamba yasuzeeyo? Nga bwe babadde bali mu kukola olusi sometimes azirikira n'agaana nakunziramu nange nenkivaako. Kati mikwano gye ku bali abaali nga beyali nga atanya okugenda ku miitinga biki biki, omu najja nangamba naye ogamba ngo bakutuga manyi ababbi bakola ki nga bakusalako. Omukyala wo yekumwe kwabo abaali nga bagala kukutta. Ebyani abigamba? Omukwano gwe mubali Mubali abawala. Abawala baneiba abaali nga baneiba Be wamugaana. Yabo namugaana. Yajja nakugamba nti Yajja nangamba ogamba ngo bakusalawo ababbi. Mukyala we yali ngaali mu lukwe lwokukola ki? Nti mukyala oyo Ya mukyala yali mu wange. lukwe lw'okukubba? Lwokunziba. Naye nga kisoboka? Hmm? Ekyo kituufu. Mukyala wasobola okukubba? Oluusi tomanya, kisobola kuba kituufu, kisobola kuba kituufu because embeera ze tizikyategerekeka. Mukazi bwomugambako abogola bubogozi. Ya, awo nange wenategera nga oluusi Olwokuba omuntu agambye nti nno kyekyo naye nokitwala mbuno kyekyo No, omuwala yangamba oyo omuwala yangamba ngo nesente zomwakola ki zowagira zowasasula yapanga na saluuni nene ngaeri mu kibuga makati. Sente ki? Sente Zino ze babba? Zebabba. N'endala esatu zewayongereza? Ya. Mukyala yapanga mu saluuni mu kibuga wakati. Oba olimba. Bwoba oyagala Jangu nkutwaleyo. Tulinya tugendayo, mukazi mukyala nandaga. Mukyala salon. Mukyala wange saamusangayo. Kati kano ka salon ke watugamba akali eno omukyala ke yayigiramu nga ko yakavaamu oba nga kyalimu? Yakavaamu, yateekako bizinesi eyiye, salon eyiye ng'eyiye. Kati bulijjo abiwaka nga bagamba alina salon endala gy'akolera mu kibuga? Takingambangako. Gwe toyagala nnyo kumulingiriza. Wano nga takyabeerawo ng'abeera eri mu tawuni. Kati mugenze wamusangayo? Mukyala saamusangayo. Nasangayo abawala abalala oba baali bakozi simanyi, ye saamusangamu. Nze nemala nekola ki? Nvaayo. Naye era ekyo tekimala. Abawala abantu balimirira banne ebiyinza okuba nga tebyali bituufu. Ebintu ebyo kiraka byali bituufu. Because wagendako mu maaso n'okunoonyereza okulala. Nagenda mu maaso n'okunoonyereza okulala because bw'onagendayo n'okugendayo bamu abawala bali nani nabasangayo. Bawala ki? Bale emikwano bano ab'ewaka be wamugamba. Wabasangayo era mu tawuni? Mu tawuni. Mukwano nga bali bakututte wa? Kati awo eno banka sente zinali nga nziggyeyo za kampuni enkolamu embanja eyagala nzisasule. Ziri 10 ze baatwala. Kati awo sina buyambi bwonna sente. Omukyala okyabeera naye akyali ewaka? Omukyala ennaku zikyabeera naye. Yalagawo? Omukyala engeri kuva olwo agendamu ebyogundi byokuntuga ababbi biki. Omukyala ennaku zino yeebuzaabuza newaka takyabeerayo. Yanoba yatwala ebintu bye byonna? Ebintu bye asigalayo bitono, ebirala byonna ebisinga yabitwala n'akulekerawo obumpwankimpwanki obwo ebyateyeetaaga. Kati ate mu saluuni mu tawuni waddayo ko okulaba oba waali? Mu saluuni kuddayo nasangayo abalala. Oba saluuni simanyi oba yagitunda, simanyi. Wasangayo bantu balala? Nasangayo abantu balala. Nze kyembadde nteesa ogambye bakubanja. Eyo saluuni lwaki bw'oba ogamba nti lwaki si gy'otunda oba ne tufuna ssente z'abaana abasajja ne tubasasula? Saluuni nange ekirowoozo kyabadde kinzizeemu nga mbe nkitunde. Naye saluuni nagenza kuwulira rumors mu saluuni yakola ki? Yagitunda. Ate bwe nakubye essimu omukyalo ewaabwe. Ani agamba nti saluuni yagitunda? Era mu mikwano gye. Yatunda yakyati? Simanyi. Oba bwe yalaba ng'obitegedde n'agitunda. Wamulagako nti nno obitegedde mukyala wo, wamukubirako ku ssimu oba ki n'omugamba? Anti mukyala wange yali nga saluuni yali nga tandabangayo. Naye kirabika yagenda kuwulira bamugamba wazzeewo ku saluuni. N'amanya nti obitegedde. N'ategeera ng'oluusi nkikoze eki nabitegedde. N'agitunda. N'atunda saluuni. Naye byonna nga tebinabaawo, oli omuwala mukwano gwe yangamba. Aluwa? Ole mukwano gwe baali nga babeera banneighbor baffe nga tebinaba bya ssente yangamba n'ebyolubuto. Olubuto terwali lumu, terwali lumu. Yangamba bagenda ne bagula ekibumba ky'ente. Bagula ekibumba ky'ente ne bakiteeka mu baketi ne bakikunyakunya kyonna kiba ebitole. Naye bannange. Ya, ne bakikunyakunya kyonna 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 kiba ebitole. Ne bateeka mu baketi. Ne bateeka mu baketi. Kyekiri kyewangambye nti abasawo baakulaga omusaayi gw'ebitole. Bagula ekibumba, sooka otubulire kakodi ako, bakola batya taata? Bagenda ne bagula ekibumba. Bagenda ne bagula ekibumba. Gye buli eyo. Ekyente. Ogula ekibumba ky'ente. Ne bakiteeka mu baketi. Ne bakikunyakunya kikola ekyovu. Kikola ebitole. N'okikunyakunya? Ya. Mu baketi ne kikola ekyovu n'omusaayi ogumba mu musaayi. Ne kikola ebitole. Sireking n'omugamba nti nno olubuto luvuddemu. Ng'olubuto luvuddemu ne bandaga baketi. N'osasula? Nsasula ssente. Nga wakigwako musajja. Kati ssaawa zino mbadde nze wano ku LBS kusaba buyambi. Oba musobola kunkwatira okunoonyeza omukyala oyo oba mbalage n'ebifaananyi by'omukyala. Ebifaananyi nga tunaba bitulaga ogenda tujja kuba tubiraba. Ebifaananyi twalibadde tubiraga. Wadde yatubiraga ebifaananyi. Ebifaananyi twandibiraze. Ndindako. Ebifaananyi ebyo twalibadde tubiraga naye